bula genda oyiye genda ononye omukisa tegusobola kusangawo mu buliri bwo olina kugenda mu banno olina kutambula n'ogenda mu bifo awali obuli mulimu ojja okusanga oli ajja okugamba ati gundi jangu tukwasaganye kino naawe osobole okuba ng'ofuna kasente tumaleko omwaka nga ffenna tuliko akamwenyumwenyu ku matama ate twagala kuyozaayoza abo bonna ng'omanyi nti ofunye ekirungi oti ofunye ekyo ky'obadde weesunga okumala ebbanga naawe nkusabidde Mukama Katonda ayongere kinyweza kibeerere ate ayongereko obujulizi obulala ekitiibwa kidde gyali kubuuzaako nti wasuza otya webale kutwagala omunyo okumakyanga bulijjo olunaku lubeera lwa bbalaza paka ku Lwokutaano ssaawa 12 paka 4 ez'okumakya tuba tukujjako emikono naye ate bannaffe aba Salt FM nabo batandise dda zibula atudde egenda mu maaso Lawrence Mujuzi yatuuse dda omwana w'obuwala omumbeja kasa gyali ate aka Black Lives Matter naye gyali bagenda mu maaso n'okuba nga boogera ebyo byoteekeddwa okuwulira tambula tandika olunaku ng'oli updated ebintu bireme kugwako bugwi ng'owuliriza Salt FM ate ng'olaba Salt TV nse nabwire otule busitema ndaho bahesa humuno abaana bengo mukyedinyeho omwaka kuli wambe huwa esikukulu sholere omulongi abaholere birayi byosi bimubeere ni mwesunga okumala ebiha ebingi muno mbahesereho timuliyo muti ennaku ndooza ziringa 13 kati zokka ezibulayo okutuuka ku mazaalibwa ga Mukama waffe Yesu Kristo countdown yeeyo so mukwano mpola kyeteekemu gamba nti ekinaabaawo kijja kumala ate toteeka muno ku bunkenke tomumalaako mirembe COVID-19 atukubye ekimala. Good morning. Mu lunaku lwajjo twakoze ebintu bingi naye mawulire gaffe ge twakoze ku ssaawa 3 mwabaddemu eggulire nga liraga nti eggwanga lya Uganda ligenda kusindika amagye amalala ogenda maaso mu ggwanga lya Somalia mu nteekateeka eyo eya African Union eyo gyekuma oba egatta wamu eligenda maaso kubanga liyambako okutebenkeza embeera ey'obulumbaganyi oba bannalukalala mu ggwanga erya Somalia era batugambye nti Uganda tebatugambye bugambi tukimanyi nti eggwanga erya Uganda lirisinzayo enamba enene. Uganda ina almost amagye abantu balinga 6 abajasi kakaaga abajasi b'eggwanga abali mu ggwanga erya Somalia abayambako mulimu eggwanga erya Burundi mulimu eggwanga erya Djibouti Ethiopia ate n'eggwanga erya Kenya beegatta wamu okulabika nti batondawo eyo contingent egenda maaso okutebenkeza embeera. Chazaundo lumanyuma lya Pentagon statement yavudde mu Pentagon kye kitebe ky'amagye mu ggwanga erya America kyalangirira nti kigenda kujjayo ku abamu ku bantu baabwe oba amagye agenda maaso kubanga tebenkeza embeera eyo. Katulengera ebintu ebyo bwe tukomawo then twongere okwogera ku nteekateeka eyo eya AMISOM erudde ebbanga yatandika mwaka gwa 2007 Uganda nesindika amagye after approval bagenda mu parliament y'eggwanga tujjukira nti ate abawuludde oluvuganya government bawakanya nnyo enteekateeka ey'okusindika amagye e Somalia era bo ne bakifulumamu ne bafuluma ne mu lutuulo olwo lwaliwo ne bagamba nti bayinza kubeera mu nteekateeka y'emu nga bakkiriza ejje babalowooza bagenda maaso bawe endowooza yaabwe nti bagenda okusaba olukusa mu parliament ate already amagye gaali gamaze okuba nga gasindikiddwayo nolunaku olwajjo Leopold Chanda yagenze maaso n'ategeeza nti amagye enteekateeka ewedde. Katulengera emboozi eyo then tudde twongere okwogera ku nsonga ya AMISOM n'ebizibu ebikyali mu ggwanga erya Somalia. Abajasi ba Uganda People's Defence Forces UPDF ab'ekibinja ekya31 basitudde okugenda e Somalia. Bano basiibuddwa omuduumizi w'amagye ag'okuttaka Major General Leopold Chanda nga kirimu abasirikale 1714 wansi w'omukago ogwa African Union Mission in Somalia AMISOM. Major General Chanda akalaatidde abajasi bano nti basigale ku mulamwa ogwabo abamaliriza emirimu gyabwe mu ddembe ate mu butuufu bwagyo nga bakuuma eggwanga n'okukuuma emirembe mu kitundu. Participation of UPDF in AMISOM is in line with the UPDF's key principle of Pan-Africanism. Based on the Pan-African spirit, the UPDF has and continues to play a key role in regional peace and stability. Major General Chanda yebaziza gavumenti z'amawanga gombiriri okukolagana obulungi ekibasobozesezza okukuuma enkolagana eno. Focused maintenance of our national strategic interest of Pan-Africanism for socio-economic transformation of Uganda and her people. As you deploy, we urge you to always reflect on the UPDF mission and vision. And as part of the security forces,
You need to understand your roles in keeping our mission and vision afloat, but also the fundamental challenges facing the country and the national priorities. Ekigendererwa kya UPDF Somalia kitambulira ku mwoyo gwa ggwanga ekiyamba okukuuma omulamwa kwe batambulira n'okutumbula ebyenfuna. The pacification of Somalia is crucial for Uganda's prosperity and security, which can be guaranteed if we work with other Africans of East, Central and the Horn of Africa. Abagenzi era balabuddwa okwewala ebitamiiza okwekuuma ekirwadde kya COVID-19 nga kye kinaabayamba okusigala nga balamu. We expect you to be disciplined, patriotic and work tirelessly in carrying high the Ugandan flag while on this African Union mission deployment. Your positive contribution will further lead to the realization and focused maintenance of our national strategic interest of Pan-Africanism for socio-economic transformation of Uganda and her people. Ekibinja ekyasatu mu ekimu kiduumirwa Brigadier General Bone Wolimbwa asiimiddwa okumaliriza okutendekebwa nga beetegekera olugendo era baatwala abalaze bye balina okugoberera. Now, as a training center, we are now capable of preparing battle groups to deploy the mission areas with the limited support of our partners. So we are steadily developing the capacity. I believe in a few months to come, we shall be able to handle these battle groups without any other support from the partners. I wish you Uganda lyerimu ku mawanga mu Africa agalina abajaasi mu ggwanga lya Somalia n'ekigendererwa eky'okukuuma emirembe. Bya Owora Gabdel, Salt TV, Omunyo. So yenteekateeka eyo basituddeyo kubanga nti bagenda ate okwegatta ku bannaabwe abaliyo eggwanga erya Kenya, eggwanga erya Egypt, eggwanga Djibouti, eggwanga erya Ethiopia abagenda maaso kubanga bakwasiganya ensonga eyo eya African Mission mu ggwanga erya Somalia. Somalia ekyalina insurgents ez'abakyazya oba abalumbaganya okuva mu Al-Shabaab bakyagenda maaso kuba nti bakitadde nnyo ku bunkenke wadde nga kitutte ebbanga. Enteekateeka ento erina kuba ya bbanga lyonna okuva mu mwaka ogwo gwa 2007 lwe bateekateeka nti African Union lwe yateekateekawo eyo kuba kyatandikira eri batandika kukolera EGASOM IGAD yali ekirimu ate gundi yawe yaggwako 2006 awo ne bateeka ate enkola eno eya AMISOM. Naye ng'embeera yeeyo nabule Fedde simanyi bwena kyo kigambako ekya AMISOM n'enteekateeka ey'eggye kuma ejeri kume eggwanga erya Uganda okwongerayo numbers kubanga America yo egenda kujjayo 7 almost number yemu ate eggwanga erya Uganda gye basindise 7 nga 14 naye nga America President Donald Trump yalangidde nti bajjeyo numbers z'amagye aga America babere nga baddayo ate okukuma emirembe mu ggwanga lyabwe 7 lugenda okubanga luvaayo okujjako basabira Mukama Katonda abakozese ne bannaffe abali mu ggwanga erya Somalia tubasabira abantu obukadde nga 2.6 be bali mu dduka eruye eyo abatalinawe bagamba nti basobola okubanga beebaka. So embeera eyo teba nnungi, omanye nti awali entalo wabeerayo ate okukabasanyizibwa kw'abakyala, enjala n'ebintu ebirala ebiyinza okuva omwo. Ate jjukira ntuli wakati w'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19. So bannaffe tubasabira Mukama Katonda asobole okubanga akka ku mitima gyabo ate abeefudde bakiwaje eyo bagende maaso n'okubanga bategeera nti ne bannaabwe batugumbula bantu ba bulijjo. Kubanga embeera eyo yatandika ekintu kyo kyatandika waliwo ko obuzibu abantu abali bagendayo oba enteekateeka kubanga gana amagye agagendayo gavumenti si bagasasula bafuna ensimbi okuva mu AMISOM waliwo enteekateeka ensimbi zajjanga kikerezi n'endowooza ate byonna ebyo babitereeza 2017 General Katumba Wamala yaliko ensonga gy'agenda maaso n'alambika ku nsonga eno naga nti Uganda yali eteekateeka nayo okujjayo amagye agayo kubanga baali tebakwataganye ate nga ne date yennyini nkugambye nti kyali kirina okubeera nga kifundikira 2016 2017 naye embeera ate yasigala nga ekyali nzibu nnyo. Eggwanga erya Turkey, eggwanga erya America bagenda maaso okukendeeza kubanga bano baali bakola enteekateeka okusomesa abajaasi mu ggwanga erya Somalia oba gavumenti ya Somalia okutwaliza wamu ebeere ng'esobola okwebeezaawo yokka na yokka
naye ndowooza ate kyaganyiko bakyetaaga okubanga babayambako, so tugamba nti kibeere nga kitambula bwe kito, ate embeera abantu bano abagenzeeyo babeere ng'era bafuna obwangu n'okuyambibwa, kubanga byonna babeera nga gavumenti eri eyawamu eya African Union contingent eyo ebeera egivunaanyizibwako n'okubanga ewa obuyambi obwetaagisa. Tukanagana mu ggulu eddala etwakuza olunaku lwajjo, era y'ensonga gye nagambye ku ntandikwa, y'ensonga ey'obululu obwatuuse. Nagambye nti obululu obwa president obwo nabwo bwatuuse olunaku olwajjo bwabadde bungi nnyo nga tebusobola kujja ku nnyonyi emu. So consignment eyo nene nnyo, basazeewo kuba nti bajawulamukko ne basindikayo obwasoose n'obulala bujja kujja ate oluvannyuma, okwegattako obwo bwasooka okujja ku lunaku olwokusatu, ate obwa babaka ba parliament abakyala ate ne ba councillors abatuula obutereevu. Twagenze parliament y'eggwanga ne kutunuulira ensonga, ababaka ab'enjawulo baayogedde ebintu bingi, abamu nga bagamba nti babayingiza mu kintu kino ate ng'ensimbi bagende n'okubanga bazijjayo. Enteekateeka yonna ya buwumbi 9 era nga bagenda kukubisa obululu obwo oba bonna. Ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda n'agambye nti baagaseeko obululu million 2 kuba president kwobwo obuyinza okwonooneka, obuyinza okureplacinga obwo, naye ng'ate ba agent baaganye okugendayo ku witnessinga ensonga y'obululu buno nga bujja ne gye babuterese buli mu bitundu eby'ebbanda eyo gye babututte, naye bukuumwa butiribiri nnyo, tova wano n'ogenda ebbanda nti ogenze kulaba bululu bajja kukubirayo bya bwereere. Katulengere emboozi eyo n'okulya ababaka ba parliament ab'enjawulo banzowu n'abalala nga beemulugunya ku nteekateeka eno ey'obululu obwazze n'okuba nti babayingizaamu mu butongole. Akakiiko k'ebyokulonda kakkasizza kampuni engwira 6 zino zigenda okubanga zikuba akalulu akajja. Kino kirese okubagana empa ku kampani za kuno ezaali zaavayo n'ezisaba okubanga ziri omukisa kuno, kyokka akakiiko ne kazigaana nga kagamba teziri ku mutindo. Olunaku lw'eggulu akakiiko akakkasizza mwe kafunye obululu obwasookedde ddala era nga bavudde mu kampani ya United Printing Publishing eya Abu Dhabi, nga wano akakiiko akakkasizza omulimu gwonna bwe gugenda okuggwera mu bilioni 600 ne miliyoni esoba mu 100. Sooka twategeeza ab'ebibiina by'obufuzi nti basindike representatives basobole okubeerawo olunaku lwaleero nga basobole okubeera abajulizi nti obululu bwatuuse bulungi era tebwasumuluddwa. Naye twafunyeko aba representatives okuva mu kibiina kya FDC. Twagala okubeebaza FDC, mwebale nnyo okujja. Tetulina nsonga, tetumanyi lwaki ebibiina birala tibyasobodde okusindika representatives zaabwe. Twagala kwebaza kampuni ya Algrave Printing and Publishing Company esobodde okumaliriza omulimu guno mu budde. Wabula kino kirese okubagana empawo eri abantu ba bulijjo lwaki akalu kano kaleeteddwa mu mpalo. Wabula abadovuganya gavumenti ate banyiivu bya nsuso era omubaka okuva e Busongola William Nzowu obw'ekibiina kya FDC agamba nti enteekateeka eno yonna tebaabebuzizaako. Tetuli bamativu kubanga ekisooka kiri nti ekifo ekibajjemu obululu obwo tetubaddewo, ate ne batuka wano tetumanyi oba kiri kituufu nti ezo ballot paper ez'abakyala oba tezirizaani. Ye Electoral Commission gyemanye, ate naye ffe we are ready for them. We are ready for them nga opposition. Era avumiridde nnyo ekikolwa ekyakakiiko ebyokulonda okujjanga okusaba ensimbi ez'ennyongereza buli kaseera nga bagamba nti ensimbi tezibamala kyokka ne bakola emirimu ngeri etategeerekeka. Okusaba ssente tezikola omulimu gwe bakoze ki bakwesizinze ssente ezo, naye ziringa essente za COVID. Kakati omubaka okuva e Kakoto Christopher Kalemba awagidde kino ng'agamba nti engeri giki nti okulonda kugenda kwa mitendera gya njawulo n'abantu bakulonda mu nnaku ez'enjawulo n'olwekyo takiramu buzibu. Ndowooza eky'obululu nze sikirabamu buzibu kuba obululu buno tebugenda kukubibwa lunaku lumu. Member Parliament kati member Parliament n'omukyala nakiba ne wa district ba meya baani siba lunaku lumu. Ate kampuni za njawulo kuba nalabe bazimenya, waliwo Saudi Arabia, waliwo South Africa, kati tebwakubibwa mu bifo byebimu. Kati nkakasa nti ekyo nze sikiraba mu buzibu. Wabula omubaka okuva e Bunya Robert Ntende awagidde kino
ng'agamba amakampuni gano engeri gye gali nti gava mu mawanga ag'enjawulo takirina mbuzibu kyokka anenyeza akakiiko k'ebyokulonda obutateekawo nsawo eyali ejja okuyamba buli kibiina ky'ebyobufuzi ogenda okulaba amawanga gano akalulu gye kagenda okukubwa. Yali mistake. Electoral Commission yabadde nga budget eyo y'okutwala abantu bonna abakwatibwa ku bululu buno yabiteeka mu budget nebeera nga bateeka bwa ku nnyonyi kubatwala ku verifying naye bw'ogamba nti bano bagende bano bati kwegamba costs eyo Electoral Commission yakolamu ensobi yandibadde ekyamazima budget yonna kubanga kati guno omulimu guno gwa Electoral Commission kati bwebe eyagala ku verifying ng'eyagala n'abantu bano bagende balabe yandibadde batwala butwazi bulambalamba nga tebagamba ate musasulire ennyonyi musasulire ebyokulya mukole mu ekyo kyalinga kiremesa. Akakiiko k'ebyokulonda kakakasa kampuni 6 era nga muzino mwe mwali Toll Security Printers okuva UK, Uniprint okuva South Africa, United Printing and Publishing okuva Abu Dhabi ne Adelsec Limited okuva UK, Algarel Printing and Publishing okuva Dubai. Ku Raso TV nze Grace Girinya Nelia Sajabi Omunyo. Yentambuza ey'obululu obwatuuse oba bwatandise okubanga bwajja ku lunaku olwokusatu n'olunaku olwajjo ate bukyagenda maaso okujja kuba twategeezeddwa nti obwa president consignment nene nnyo tesobodde kubanga ejja ku nnyonyi emu bakyagenda maaso okuleeta ebitereke ebyenjawulo tugenza okukeera ku makya era nga batugamba nti bukyeyongera okujja batugambye nti kati elite force eyo oba elite unit ya police yegenda okubanga ekuuma obululu buno butiribiri waliwo ya house emu gye babutaddemu ebbanda bagambye kati mwami Nzowu abadde yemulugunya wa FDC naye nga ate FDC yasindise ttiimu negenda maaso okuba nti ewutinensinga obululu buno nga butuuka era basinga ndowooza ne ttiimu mu nsi ez'ebweru gye bwakubiddwa okutambuzibwa okutuuka kuno ndowooza kyabadde yemulugunya ekyo kyagaana kyo ekyokubira olulu mu ggwanga erya Uganda. PPDA yagezaako naye ne bagigamba nti munnayuganda temwali kampuni yalina busobozi kubanga ekuba obululu obwo bungi nnyo ate nga bwetaaga ne security ey'amaanyi. Opposition bali beetaaga ki? Mwami Byabakama bawandikira mu butongole baali baagala nti akakiiko abawe ssente kasula abantu tulina abantu 10 abagenda okuwutina ensinga obululu akakiiko ndabanga abemulugunya ku process mpuliyanga gye bemulugunyako kuba bagamba nti kakiiko k'ebyokulonda kajja eno ne kakima ssente ate bwe kadde eri basoundinga nga bagamba nti ko ne kakola byako bo bagamba butatekawo nteekateeke bagamba nti wandibadde entegeka nti bonna abeesimbye kubanga witness ebeera yaba presidential nti bonna 11 nga bwe bali buli omu akwate kubanga baba bagamba nti as long as number musobola facilitating abantu bamwe musindike emuwendo gye mwagala bagende mu nsi zonna gye bagenda okukubira obululu buno abalala bagende South Africa abalala bagende Abu Dhabi batunuulire embeera yonna nga bwiri bapakinga batya amanya bagaprintinze batya buliwo obutiikinge n'obutali byonna babirengere baleme kuddamu okwemulugunya naye nga wonna weebali naye akakiiko tekayina nsimbi kulabika nti katunuulire enteekateeka eyo kabagamba mmwe mukyetunuuliremu NRM banupu bani mwenna mwena okwetunira mu nsonga eyo. Waliwo obuzibu mu Uganda okwawula ki ekituufu bannaffe opposition oba oliawo kye balina okukola si bonna naye abasinga bwawulira nti opposition ndowooza ye ekimugira mu bwongo kwe buwakanya buli kijja gye buvuddeko baavaayo ne bakaayana nga bagamba nti okubayita abavuganya gavumenti kibanga ekibaweebulamuko baagala babayite bawabuzi oludda oluwabula ki oluwabula gavumenti kakati bannaffe opposition bwe babanga baagala kuyitibwa oludda oluwabula gavumenti omuwabuzi talinda bintu kuggwa ne bisoba n'alyoka ajja n'agamba wali olina kola bwoti na bwoti nedda eva abeera ne kye bayita alternatives nti avaayo ng'ensonga eno tennaba kusajjuka ebbanga mwami Byabakama n'abakungu okuva mu kakiiko k'ebyokulonda lye baamalanga nga bagenda mu palamenti okusaba ssente awo aba opposition ab'obuvunaanyizibwa bwe banditandikidde okubuuza nti mukulu Byabakama twagala otunnyonnyole ku by'enteekateeka z'akalulu okuva ku ABC paka ku Z ove waneno ng'ebintu tubitegedde bulungi naye ate okulinda ekintu ne kiggwa n'olyoka ovaayo n'otandika okwekubira omulanga ekintu kino eno tukirabira wano
nekiba kitandika olwokubanga kuluka kaguwa okwemulugunya akalulunga kawedde wali kubanga ojja kuwulira ebigambo ebimu nti n'obumu bwali butiikinge lwaki tebatukiriza kugulawo bibokisi ebyo ojja kuwulira nga bagamba tebwawera tekyali nga beebuuza nti ddala ebyazze bw'abakyala nga bye bagamba kubanga era bakimanyi nti abantu bakooye buli gwe bawangula agamba banzibye kati nabo bakimanyi nti omulonzi yatandika dde okwebuuza banzibye oyo ye bamubba aliwa jjukira nti abamu kubali kuludda oluvuganya gavumenti oba oluwabula gavumenti ab'enkizo betubadde nga tulabirako bavaayo ne batugamba nti akalulu tekakola ki tekakyusa bukulembeze wano so kakati kiba kitegeeza nti bano abalala abakulukutira amafuta agakulukuta gava eno kati baba batandikira waneeno okuluka omuguwa bagenda maaso n'okubanga beetetenkanya singa ekintu kibeera tukiganye tukiviiramuwa njagala kusaba bannaffe ab'oludda oluvuganya gavumenti politics wa Uganda addeyo ku buweereza addeyo ku mpeereza aveemu katemba asukkiridde naye tebunaba kuba kakati bukyajja waliyo ensonga unpacking kubanga bino bitereke byawamu bikyali wamu tebamanyi buno bwenkanawa kuba ne mwabye bakaba twambuuzizza nti kati obuzze bwenkanawa kubanga ebitereke tubirengedde bizze otugambye nti zizze pallets ziri 116 ezasooka okujja netumugaa kati muno mulimu obululu bwenkanawa natugamba kyentegeera ziri 540 naye simanyi bwenkanawa nange obungi notantinu nga tumaze okubusanukula bamugamba bugambi nti buno obuli muno declaration forms ez'abakansala abakyala abatuula ku district nebamugamba nti kino ekiterekebwa ekiti kyababaka ba parliament abakyala obwasooka okujja kati obwazze jjo presidential candidates waba president ayagala n'obululu obulala milioni 2 endala kuba bunagenda obwononese bugenda okureplacinga mu nteekateeka ey'okulonda naye bagenda kukola serializing okubusaako serial number nti akatabo kano bwekati kakoma wano kano katandikira wano kano kakoma wano kakati bonna abemulugunyaawo ndowooza wakiri batayirizaabo bwe balowooza nti kyayiseewo kiri kyabayiseeko tebasobola genda kubu witness nga babukuba kati bagende mu nteekateeka eya serializing kubanga ndowooza osobola okumanyaawo bino bya buli ayagala gye aba agent bamba bano abaka bemulugunya bagende wali bwaba agent babibiina kubanga si buli muntu ajja kugenda witnessing enteekateeka eno bakandidate bagenda okusindika abantu baabwe oyo mwami Nzowu ndowooza wa FDC asobola okubeera nga agent w'ekibiina n'agenda nalaba enteekateeka ndowooza ne parliament basobola okubakkiriza abamu ne bagenda ne bawitnessinga on behalf of parliament bwe baba bakoze enteekateeka nga bukyali naye si kusituka lunaku olwo lwennyini nti kaŋŋende nange mbeere witness ate bakugaana okuyingira ate otandika okuleetingawo embeera eya batuganye biki bye bakola munda biki kyeyo kye mbadde ngamba nti obululu buteeka okuba nga bugibwamu katemba ebyobufuzi generally lwakuba nti bamutuuma politics naye nga offices zibeera z'amaanyi ezo ze zidetermininga eggwanga butya bwe ligenda okubanga likola nga litambula so bannaffe bannabyabufuzi mulekeraawo okozesa opportunity mwe muli munda abamu mulowooza nti abantu ba bulijjo bali ignorant tebamanyi tebanoonyereza kati bw'ovaayo gwe n'okola statements ezizo n'obazanyira ku mutwe n'okola otya bujja ku kyolunaku lumu bakugwemu ebintu tebijja kukola ki tebijja kubeerera birungi tubeere bakulembeze ab'obuvunaanyizibwa tulage ekyokulabirako eri ati emiti emito egijja bwe babeera bakumeze kkiriza nti akalulu kakoze eki kaganye kakati wali abamu abayinza okuvaayo ne batandika okugamba nti mwami Byabakama yabadde obaoliawo yeebuzaabuza okugamba nti tamanyi bululu butuufu tamanyi muwendo mutuufu ogw'obululu obukoze eki obwatuuse bw'oba oyogeramuko n'abasuubuzi nabo bagamba nti bw'atuusa konteyina y'emmaali eyo bagenda mu maaso n'okubanga babala ne barecordinga damage ezirimu biki nga nono mwennyini emmaali gyevudde nga waliwo akoze eki agenda mu maaso n'okubanga abakiikirira so mwami Simon Byabakama ekyokuba nti akakiiko k'ebyokulonda sikiwa nti kagenda eri oba supervisinga mu process yonna eya printing n'okupaakinga waliwo ttiimu ezagenda ez'akakiiko k'ebyokulonda naye era tezaali mu byonna bagenda ku witnessing mu nsi zino zonna kubanga mulina okumanya nti muwaddeyo abantu benkanawa Uganda tulina obululu brother abalonzi milioni 17 kitegeeza mulina okukubisa obukonge nga bw'abalonzi milioni 17 n'omusobyo naye sofa tusuubira nti buyinza okujja
between milioni 18 ne milioni 19. Kyengezako gamba nti tebaali kitundu ku packaging ey'obululu buno. So tosobola gamba nti n'abakungu abagenda babala anti era kakati era bw'obogezi nga witness oba olaba bulabi bakubira wano baprintinga wano butambula bwe buti bapakinze bwe bati olaba process kyonna kye bapakinze bakitaddemu kuba bakuweera ne bamanya nti tupakinze bwe biti ne bakuwa empapula ezoogera ku biki bye bataddemu. Consignment ezze yenkanawa bataddemu bwenkanawa bakuwa empapula ezitambuza ebitereke byotwala tebijjanga bisawo bya ssente ziri ezajja ezitategera pellet zatambula zitya ogenda okutuuka okuleeta ate obuzibu naye ndowooza ekyo kitono nnyo baba baagala proof bajja bawa empapula ezo zonna kubanga nabo basindika ttiimu ezaabwe ogenda okubukina ensinga eri n'okutuuka muno kati ekitono nnyo bagende bugenzi batunuulire ebyazze byebbyo bwetugenda ane parking ne tubala bye bakubisiza eri bye basindisa byenkananga betulengera wano kubanga ttiimu eziri eri zijja kulazinga ne ttiimu ezasigala kuno ndowooza bwe wanaabeerawo discrepancy yonna wajja ndowooza oba litandikidde okwemulugunya naye bwe kiba kyakatandika butandisi ne batandika okwemulugunya ndowooza ate baleke akakiko ndowooza katambule opposition abawakanya social wango beera atuusaza omusango nga titinabana kutandika naye ndowooza bandi badde bakakkanamuko mu process yakatandika balinde nga buweddeyo byonna omukulu agaye nti biweddeyo kati batandika mwatugamba buno bwali bwe buti bwe bwasangamu mwagamba obwaba president bwali bwe buti bwe babala serial number zatambula zitya abaka ba parliament zatambula zitya ndowoozaawo bwe batandikira okwemula ne baba kitayiriza eno nga bukyali ndowooza ate bayinza okusasamazaamuko ne batamu n'obweraliikirivu obuteetaagisa mu kaseera kano ndowooza embeera yali badde kakkana mu tempers ne balabika nga ate tulindamuko katono oba bagende babagambye baana bakubire bannaabo abali eri babuuze mwasindise byenkanawa. Njagala kuwunzika nga nsaba bannaffe abeesimbyewo ku mitendera egy'enjawulo gye buvuddeko obwegugungo obwaliwo mwalaba nti waliwo abantu abali bakozesa omukisa ogwo oba omwaganya okugenda mu maaso n'okuba nga boonoona ebintu by'abantu nga babba abandi nga bakola effujjo ku bantu sekinnoomu. So mukimanye nti nammwe abeesimbyewo abasinga obungi beegaana abantu bano ne bagamba nti tebabamanyi. So kakati mu mbeera eyo nga mwalozaako abantu ab'ekikulu ekyo mwegendereze ebigambo bye mufulumya abeesimbyewo mwegendereze ebikolwa byammwe buli kyonna kyokola kirina kye kyogera eri bannaffe bano abasigadde abalala njogera kufa abalonzi kuba kati n'omulonzi ali atamanyi bigenda mu maaso bajja tandika okwekuba ebikonde bya bwereere byazze walengedde omubaka ng'agamba omubaka yagambye buli bwa bubbi naye ng'ate just irresponsible statement talaba ku verify nga kakasa kiki ekigenda ddala mu maaso naye nga ebyambu ebyo tebyandibadde kubanga balina abantu babe basindikayo oba baweereza bali be bagamba nti muweereze abeebafu sikimanyi kati kinaava eri bo baba nga basindika bantu nabatawutimensinga bulungi naye nga babawa empapula bulungi baga nti abudabi okuba emeka nti bubuno verifyinga kubanga kyekyabasindisaayo verify and witness kyebakubye kyekyo kyebatise bubulidde makati awo tebituuse tebyenkanye waliwo obulala butayingiddemu nnyonyi kutambuzibwa ndowooza we wandibadde ate akavyo siba baka kutandika ate kusasamaza gwanga tugenda omulamu katono nnyo bwe tudda tugendagendako mupapula zefulumye tulengere ate biki ebitambudde then tugende ne ku nsonga endala katudde omulayi wa Sol TV tovaawo. Soul Television, Femunyo. Yes, tukulisa mukumulama kutushagenda maaso kutunulira ensonga nga bwezitambudde mu ggwanga erya Uganda. Tugenda ku mpapula z'amawulire. Daily Monitor omutu omukulu awandise nti amagye abakungu mu magye n'abakungu mu polisi y'eggwanga baabano bali mu kattu bagenda kufacinga sanction babeeranga kussaako embago oba okussaako obukwakulizo baba nabogeddeko wano baga nti House of Representative Committee ey'ensonga z'ebweru mu ggwanga erya America oba olukiiko olw'eggwanga mu ggwanga erya America olukola ku nsonga z'amawanga amalala lutadde abasajja ba poliisi n'amagye wano ku nvumbo bagamba nti babavunaana oba bateeberezebwa okuba nti beenyigira mu bikolwa eby'okutoboola eddembe ly'obuntu mu Uganda. Asooka ye Major General Sabit Muzeyi Stephen ono Deputy IGP oba amyuka senkagale wa police
omulala ye Major General James Birungi ono yadumira amaje agakuuma omukulembeze w'eggwanga aga Special Forces Command. Frank Mwesigwa ono ye Commissioner of Police ono mujjukira mu byeruka yadumira okwata oba yakwata Robert Kyagulanyi Ssentamu mu nnaku z'omwezi 18. Mulimu Major General Abel Kandiho ono yakulira CMI. Mulimu Lieutenant General Peter Erweru ono ye muduumizi w'eggye ly'eggwanga ery'okutaka ne Major General Don William Nabasa ono yali adumira eggye eryekuuma omukulembeze w'eggwanga nga museera kino yagenda okubanga adda mu bigere by'omuduumizi w'eggye erya UPDF erigenda mu Somalia oba erikuuma emirembe mu ggwanga erya Somalia. Bataddewo abantu 8 bagambye nti bali mu katu eggwanga erya America lyabataddeko embago liyinza obbagaana okutambula okugenda mu nsi yaabwe lwakutyoboola ddembe ly'abuntu mu ggwanga. Abantu bano abalwanirira eddembe ly'abantu batunuulira abo bokka ababeera mu bukulembeze, tebatunuulira abantu ba bulijjo nabo batyoboola eddembe ly'abalala. Kati nganze bwe ntyoboola eddembe eryo tebantunuulira nga mu kiti ekitali nga siri munnamawulire oba siri ki. Bw'oba tuteyo okwemulugunya n'obujulizi oba obukakafu obukakasa nti watyoboola eddembe ly'omuntu oba eddembe lyatyoboolwa babako kye bakukolera. Bano abamu nsuubira nti nabo bagoberera ebigenda mu maaso ne balaba ne bagamba nti okusinziira ku ekyo n'ekyo ekibaddewo gundi yakoze ekyo. Naye kaakati era tulaba abantu mu mawanga ag'enjawulo nga muntu wa bulijjo n'abako ekikolwa kyatuusa ku munne naye ng'era olabira ddala nti ekyo kyakoze n'akituusa ku muntu wa bulijjo oba omukuumaddembe. Kati babeera beetaaga nabo bujulizi obusingako awo obwenkana butya. Kubanga si wakanya kyakuba nti oba oli awo basongamu abo abakulembeze be bagamba nti batyoboola eddembe. Naye ate okubanga eriiso olitunuuliza abakulembeze bokka ng'abantu ba bulijjo olinganga agamba nti bo bali innocent, kiba kiwaate eryanyi banene abawansi abamenyi b'amateeka ogenda mu maaso n'okubanga ate nabo bakina kuba ne n'abakuumaddembe oba abakulembeze. Ensonga eyo ndowooza yandibadde etunulwamuko nze nga nze endowooza yange. Kubanga n'omukulembeze ono newankubadde aba ayina etteeka lyamenye ku mutendera gwonna, naye wabaawo ne mu ebyo ebibaddewo wabaawo n'omuntu omulala naye akyenyigidde mu butereevu. Minzaani esobola okuba nga ebalansinga kireme kubanga kinyiga sayidi emu ng'ate n'endala eriki. Dadi alina ba protectinze naye ng'ate bali eri nabo si bangu. Bano bagamba nti banyigiriza ekiwandiisiza oba akiweereza ebiwandiiko bino bagamba nti abakulu bano ab'ebitongole ebikuumaddembe banyigiriza oludda oluvuganya gavumenti. Oludda oluvuganya gavumenti. Naye era abantu abo batunuulira nabo be bagamba nti ddembe ly'omuntu okwambala ne bwamba kyenkana mpise bwereere tekikuwa beetugo okugenda mu maaso nakubanga onyambula. Naye tulina abamu abambula bannaabwe nga bali bambadde decently. N'olaba bali eri abakwata obuyondo nabo nga bakuba bannaabwe. N'olaba oli agenda mu maaso n'okubanga oba akasukira banna amayinja oba akola atya ndowooza wabeewo obwenkanya. Ng'ate bikolwa ng'ebyo tebayinza bireka bulesi. Tugunjule sayidi zonna. Kubanga emmere yalimu nti ddembe lya muntu okwekalakaasa oba okudemonstratinga mu mbeera eri peaceful. Ne bwe kiba nti kiri violent ate tebayinza kutunula butunuzi kubanga kati bwe bakwata kati bagenda maaso kwemulugunya nti eddembe lyabwe lityoboolwa. Naye nga nabo baali bayingirira eddembe ly'abalala. Apolisi bagendanga maaso okukuba n'abantu be balinga bambula baali bayingiridde eddembe lyabwe. Kati balabaga nti ate right to life nti nabo bakwesa amaanyi mangi okujjawo abantu. Kubanga omuntu alina eddembe to live. Kubanga nga tonaba kugamba nti omukuumaddembe anyigiriza ow'oludda oluvuganya mu ggwanga lyonna oba mu nsi yonna. Tutunuulire n'ekikolwa eky'omuntu ono ali ku ludda oluvuganya gwe banyigiriza abadde yeeyisa atya. Olwo gwe nalabye babadde bamugamba nti wano wokubira olukuŋŋaana nga mu kkubo. Olwaki teweeyongerayoko wali mu maaso maye kye yakoze kutuula mu luguudo wakati. Naye nga akimanyi bulungi nnyo ti ne ku nteekateeka z'alina akakiiko k'ebyokulonda tekakimanyi nti olukuŋŋaana alina ddukuba mu kkubo. Yatudde butuuzi kati munsitulewo. Kati bamusibawo ng'aga nti eddembe lye ery'okukola olukuŋŋaana mu kkubo naye ng'ate eddembe ly'abantu abalala abalina okuba nga bakozesa oluguudo. Abalwanirira eddembe ly'abantu balina okumanya nti buli omu alina eddembe okukola kyateekeddwa okukola kasita aba nga tanyigiriza mulirwana oba muntu yenna amuliraanye. So ewabaawo okugunjula bwe wabaawo enkola ey'okwagala oba oliawo okukomya ku bikolwa bino tugunjule sides zonna buli muntu alabireko omukuumaddembe agambe sijja kyetabamu nga n'omuntu wa bulijjo agamba sijja kikola. Naye Daily Monitor afulumya ekyayonako olwaleero agambye nti aba Counter Terrorism Police be bagenda okubanga bakuuma ekifo awagenda okubanga
wakuumirwa obululu buno. Mr. Lizard n'agamba nti ne waliwo ebibiina ebimu ate ebiteesiga poliisi. Kati bo bagende babukuume then. Ate balina obukugu babatwale mu training. Ekyo bandibadde bakibala ku luli. Counterterrorism poliisi tunula ku nsonga z'obutujju gye bataddewo okulabika nti ekuuma akalulu ako. Bannaffe Ab'Amerika baba ne batuwadde supplies ez'okulwanyisa ekirwadde ekya COVID-19 za buwumbi 7. Amerika erina obuvunanyizibwa era okubanga eyamba mu ggwanga erya Uganda buli mwaka erina ensimbi zegenda mu maaso okubanga etuwa. Balaze nti COVID-19 yasse omukozi oba omusawo owe-14. Kibi nnyo. Kakati olaba nti embeera ya COVID ekyalinzibwa tugenda byogerako mu maaso eyo ebya COVID naye bw'otunulira wano ku ojjukira President Yoweri Kaguta Museveni ennaku ezo ng'agenda maaso n'okubanga asiima abantu baali bacontributinga towards sente n'ebikozesebwa okulwanyisa COVID. Yagamba bano abatuwa worth this amount batuweemu sente. Kakati kino emmotoka ze baagula baziwadde gye ba RDC zigende zikole emirimu egy'enjawulo zinonye obululu. Mwami Museveni wuuno olunaku lwali tagenda kubanga akuba campaign yasuspending olunaku olwajjo yabadde alina okubeera ekisolo teyatambudde ate era abadde alina okubeera Entebbe naye ng'agenda kubeera Entebbe mu maka ge kusabira ggwanga essaawa zino agenda okubeera 8 ng'okusaba kugenda mu maaso. National Thanksgiving egenda mu maaso okubanga egenda kutunuulira ensonga ez'enjawulo n'okusabira eggwanga okwongera okulitebenkeza. Mwami Patrick Oboy Amuriat wa FDC ali Buduuda Bulambuli ne Sironko. Mwami Kyagulanyi owa NUP ali Kole Aleptong ne Otuke. Robert Mao owa DP agenze Oyam Kole ne Lira. Ate nga retired Major General Mugisha Muntu owa Anti agenze Buko ne Queen. Henry Tumukunde retired Major Lieutenant General agenze Katakwi Amuria ne Kapera Byong. Nancy Kalembe ali Kasese ne Kamwenje. John Katumba ali Buyikwe Kayunga ne Mukono. Atenga Fred Mwesje ali Bukedia ne Butaleja. Pastor Joseph Kabuleta ali Kampala. Wile Mayambala agenze Dokoro. Okay. Waneno ab'ebyobulamu bagamba nti newankubadde waliwo vaccines ezitandise okubanga zikozesebwa okugema abantu wano mu ggwanga lyatu Uganda omuntu sekinoomu tagenda kubanga akkirizibwa okubanga agula vaccine n'okuva ebweru w'eggwanga okugiyingiza Uganda. Pharmaceutical companies ezigenda okubanga zikola kino ziteekeddwa zezikiriziddwa naye zijja kubanga zirina okuwandiikira ekitongole kya National Drug Authority oba si kyo kigende kifune olukusa okuva mu ministry number ey'ebyobulamu olwo balyoke bakkirize babakkirize okubanga bayingiza vaccines zino. Buli muntu sekinoomu si buli ayagala nti kaneeretere vaccine nedda si bwe kigenda okuba. So baga nti vaccine emu ejja kuba costinga $20. $20 zibeera sente nga mmeka? Mutwalo nga 7 mu 10 obalidde ku 3 nga 7. Oba weetaaganga dozi 3. Ya mitwalo nga 7 dozi bakuba dozi 2 si dozi 3. Zona dozi 2 bakuba esooka akayiso nayo twebanga ne bakwongera. Mbadde ndaba nga nkubeera lenga ne zino eziri ebweru zibakoze atravena kaba ani bani abo zibagenzo maaso okubanga bakola ndabye nga abambali ku $3 bambali ku $2 naye wano ndoze bosamu ne emisolo okutambula n'okutuusa wano ogenda okutuuka ddala ku market price zijja kutuuka nga ziwanvuyemukko kubanga AstraZeneca ali ku £3 ate nga ali ku $4 siringi 4. Bw'otunula Moderna ali ku £25 £25 ate nga $3 ziri 33. Bw'otunula Pfizer ono agenda maaso ne BioNTech agenda maaso kukozesebwa oba BioNTech ali ku £15 ne $20. Waliwo ndala makita Gamaleya eri ku $7.5 £7.5 pound £7.5 ate nga $1 ali ku $10. Ayatandise okubanga akozesebwa naza wanatuukira eno embeera enaaba egenze maaso kubanga batugambye nti waffe mwezi ogwa January bajja tandika n'abasawo mpola kubanga gavumenti ekivunanyizibwako okuleetera gundi zino n'abantu ababulijjo zijja kulwa okutuuka mu bantu babulijjo zijja sookera mu bakugu oba abasawo
frontline workers n'ebitundu ebyo nga 20 for the start. Era mu kaweefube w'okulwanyisa ekirwadde kya COVID-19 wano mu Uganda ab'ebyobulamu bagamba nti abakungubazi saako n'abagenyi bandibadde nga beewala okuwandiika mu visitors books ebitabo by'abagenyi mbuti kino kiina engeri gye kyongera ate okutumbula ekirwadde kino ekya COVID. Mu bufunze wabengawo omuntu omu awandiika tebabaganye ku registeringa naye buli omu bw'ajja n'akwata ekkalaamu n'awandiika n'olwo n'ajja n'akwata n'oli bw'ajja n'akwata agamba nti ekyo kyabulabe nnyo eri obulamu bw'omuntu. Bagambye bakikome direct to stop. Ate kakati awo contact tracing baba gikola ba. Ati mulekerawo kuwandika mu bitabo mugenza okufiirwa muze okuwandika abantu temuddamu kuwandika mu bitabo. Kyetegeezezza kino nti ministry egambye nti abakungubazi abadde bawandika mu funeral books, condolence books, muntu yafudde buli omu najja n'awandiika ngenda kuyingira mu company gundi n'osooka okuwandiika. Kandowooza balekere ate abantu omuntu abeere omu ndowooza kyembadde ngamba nti omuntu abeere omu awandiika si buli ajja n'akwata ekkalaamu n'atambula naye ate bwe tugamba nti bakiviireko ddala ekyokuwandiika okijja kubeera kizibu okutracinga ani eyavuddewa bwe babeera bafunyewo suspect ow'ekirwadde ekya COVID-19. So ebitabo temubireka bulesaawo ekkalaamu ze mbadde musibako obuwuzi kekadde obuwuzi obwo buveewo wabeewo omuntu atuulawo okuwandiika ogwo nagwo guba mulimu ogutondeddwawo. Tubadde nga tetubalina nga ojja n'owandiika n'ogenda kati awo kampuni zijja kuba zeetaagisa okufunayo omuwandiisi ndi muwandiisi kubanga luli kibadde kiyambako omuntu bw'omupima ka temperature n'omuwandiika ne contact ze. Ate kakati kibadde nga kikolebwa naye ndowooza abaali bakivaako ndowooza ng'omuntu yeekini n'alina obuvunaanyizibwa okuwandiika ng'ate gwe wewandiika kati awo buli muntu n'ajja n'awandiika n'akwata n'agenda n'omulala n'awandiika penne bwebeera ng'eryemu penne ebeera eryemu awo olinajja n'akwata wavaawo neekwata mu nnyindo neesukoola mu maaso tomanyi ono gy'avudde kati baddemu ndowooza balina obuvunaanyizibwa oba okuba bawandiika babeere nga bebawandiika. Omukyala wuno agenda tuwa capital fe abakyala tumuyiire obululu. John Katumba yeesimbyewo ku ntebe y'obwa president ku bwa Namunigina agamba nti ebyo by'abakyala bye musiiba muzungazunga nga temulina mirimu gya kukola nze mumpe obululu buli omu muyire capital agenda abeeko ne kyeyeekolera alekeraawo okwegayiririza akameeza. Banditse ku mukyala wano eyakubiddwa kanista eyattiya gaasi olunaku olwajjo n'emukutulako okugulu. Yabadde mu bitundu ebya waggulu eyo elegu mwami Kyagulanyi ng'agenda mu maaso okuba raali bakasuse kanista n'emukuba akakongovule okugulu teyasigazza. President Yoweri Kaguta Museveni bw'ati abadde mu bitundu by'entuŋŋamu n'atendereza bamusiga nsimbi okuba nti bakoze kinene nnyo okutondawo emirimu mu ggwanga lyattu Uganda. Aba FDC babano bagenda maaso n'okubanga bakubaganya empawa ku kya mwami Nandala Mafaabi okubaako ne bammemba be yafuumudde mu kibiina okuli ne mukyala Ingrid wetwogerera kaakano babagambye nti mugende ku lw'okudifayinga amateeka agafuga ekibiina kyaffe tulabe oba ekibiina kinaagwa si mmwe musoosa okugenda. Namubuuza nti gubadde mubaka wa parliament okuva 20 kikyokoze nnyo okuzimba abantu mu kibiina. Ebyo nebira tugenda kuba tudda nabyo atutulumire wano emboozi emu yokka bagambye wano nti abaana ab'obulenzi abagenda ofunisa abayizi embuto bakusindikibwa ng'eka. Gavumenti yegambye ate namwe abakozi muteekeddwa kati okukola endagaano ne bammaidi be muleeta abaana ab'obulenzi nga basaga basomi katono nnyo bwe tudda tugenda bweru w'eggwanga okutunula ensonga ez'enjawulo tovaawo omulabe wa Salt TV katudde.